Uruchiko lukwanga urukuru Ensonga ya nzije wafe Nzije nange magambi Nye mani kwa sumani wasaliwa Nye wakupali mwana wamu Mwikambe wetu ayo kena masemu ni banyabu Wakulonda kwa gendo kutuka Gane mzei yabala Nye wakupali na yaya kala nye chifubiro Yali vikambu vye Mzei yabala ya gamba Nange jakala nye chifechu But Ujiri is bigger than me. Jagama jagala nye chifecho na Ujiri ensingo munene. Era mutufu. Na sarawundi chitunu cha peche Ujiri. Che taga omuntu agendo kuchusa endowoza nenda bajibala mamu Ujiri. Oyo no, ili abala. Chitereza jinape kumuruni guno tuino kumanya. Nti Uganda nene nyo okusinga pebasewa nebanyabo. Era tuino jikulembeza mburi chitu chetukola. Sisa wano pakuma mumuliro. Sisa paga makucha wagana. Sisa paga makola fujo. Sisa paga makono na bintu. Sisa paga matenesi ya mwe. Sisa paga matenamu musani tenga wa mtuwa kalala. Sisa paga matewanya sora kuchusa usi ya mwe. Sanyu kitanyo ebigambo bya muganda wafe DPC nga yogera. Naye agambye nti bamutegeezezza nti abamu baagala okugenda okukola processioni ekitakkirizibwa abamu n'abalabula nti twagala kukola mawulire bana tewali agala kukola mawulire mabi. Kimboze na bulungi nti ne DPC ali mu myaka ne DPC tetuli bakozi ba fujjo naffe tuli bana Uganda tuweereza ensi yaffe ng'omusirikale baweereza ensi ye wapolisi baweereza ensi ye omuyimbi naweereza ensi ye omumaka wa palamenti naweereza ensi ye munnamateeka naweereza ensi ye fenna twagala ensi yaffe era twagala tukole ekyo ekituufu era kye tuyayanira kwe kusaba abo abalina okukuuma amateeka bambi mukuuma amateeka bakyali bange temugambe nnya abantu bwe baba baagala omuntu bwe bamukubira ebbaayi tegube na musango kye kibeera kibi nnyo poliisi yaffe gye twagala ennyo